Squid Game, the challenge. Atanakala boli kuchi, uwevase, kafulumizo butundu butano. Tumalitu so ya teka genda nyuma nga kasoka. Na hichi nkugamba, genda ugezo duke. Oh, kalawe. Wakaise Squid Game, the challenge. Yandiba de season 2 ya Squid Game. Perfect. VJ Kiss. Nkulete de spoilers zako. Tu hakatandi sewe tuti. Ngamuli jo. Katandi kide mu green light. Red light. Era katunda akasose. Oba episode 1. Weba tuwa weba ajise. Red light, green light. Abazanyi. Vina atano mumu kaga. Weba akawademu. Ngamuli muzanyi. Oba buli player. Aliwase. Omutwalo ogwa dola nga okweliminatingo yo player ali wase omutwalo gwa dola gwe guba gweyongeddemu. Player ya soso wangula oba challenge esoka yabadde bina asatu mubiri ya soso wangula challenge ya sose ya green light red light abazanyi bibiri atano mu mwenda ebabadde eliminated mu first challenge yoka. Abazanyi 1097 era we basigadde. Tukyaliko episode 1. Nkugambye kulete dev spoilers. Ogendo kalabi goina kuru. Obula player 10 emu wamu ne player 1034 eyadamanyikiddwa nga Dani. Actually yabadde annoying character mu episode 1. Ziyanyiziza era ebyamuzeeko mu episode 2. Tujabie kanya. Dani, ne mune player 10 baba deba sala karoti mchiyungu. Ne baba gamba wadonyemu mzanyomu. Gwe baba advantage in the next game. Oba, bas oba, gwe baba basobola, basoro kumweliminatinga. Che basa zewo, nga Dani player 13 nga apika apika player 10 ne basalawo ba eliminating omusajja banaye kino kyabadde kinyiza kino kya demotion kyadde kibi nnyo bwe batyo ba eliminating musajja watu player 200 kino kyo kyabadde demotion badde bakyasolomu wa advantage in the next game jukira babadde bakyali banji kino kyo kyadde emotion we tutyo wetu ayoleke daka za nyako kubiri kwa ita dagona kwa yalaba Squid Game dozo uza nyobu tegera dagona kekano ke wajira u shapes ni wabu jamu cookie ngo ino kumba cookie ojijemu ka shape nga teka menyese wabula wana wabagame wakolida ini zinya eziri iko wabula wabade maso wabasise yu ni wabaleta ne baba gamba mudachi kabiri wenonyemu anaku anabandi benonyemu shepu buli omujana atwala abasose balemedwa era bade balemedwa amateka gomuzanyo nga buli omutagala kupikinga umbrella nga buli omutagala kupikinga umbrella buli omunga dukira ku sako triangle wamunesta kubaze nyangu ka umbrella ko kazivu. Wawula, awaba de eliminated, ngobude wude, nebaleta grupe yokubiri, yaba de maso, ngabulia ine echikiru wabuli muntu omu alimaso. Wona balemere duku no nyako ambulera. Goloza checha zeo, checha dirida kudani, ngamazo ku eliminating a player 200. Yaba de mula iniche, chichecha mutu seko. Ngenda bireta, muka spoiler ka episode 2.